Charles Peter Mayiga ge yatambulirangako ne tulaba Buganda ng'etambula nga Buganda ezzeemu obulamu nga Buganda ddala egenda yeddiza kye twandiise ekifo kyayo. Bwe tutunuulira engeri gy'atambuddemu mu myaka 3 oba emabega tuyinza okugamba nti waliwo ekitali kituufu. Era tonenya abagamba nti ono omusajja alabika akolera Museveni, abakimuteekako tobanenya. Ssaabasajja Kabaka mu kwogera kwe yagambye nti tukimanyi bulungi nti obwakabaka bwaddizibwawo naye waliwo abatabwagala. Enduulu eya olulekereke n'esaanikira okwogera kw'omutanda oyinza okulowooza nti baabadde bateeketeeke nti bw'amala okwogera ekyo bakuba engalo. Ako nno ke kabonero ak'olwatu akalaga abataagala Buganda nti tubamanyi, tubalaba era n'ebikolwa byabwe tubigoberera. Ssaabasajja Kabaka bwe yabadde ayogera yayogeredde ddala nga Mukama waffe Yesu Kristo bwe tugoberera ffe Abakristo bwe yayogeranga. N'agamba nti waliwo abataagala Bwakabaka. Naye ndowooza era bwe nabugambye nti no yabadde ayogeranga Yesu Kristo oba oli yabadde asobola okugamba nti abamu ku abo abatatwagala oba abataagala Bwakabaka tuli nabo mu lubiri oba tuweereza nabo mu Bwakabaka. Abalala twabasembeza, abalala tubabanja, abalala bagaanye oba batuntuza abantu ba Kabaka. Naye tesobola kubeera na budde bumalayo kumenya kawunvu na kagga so that buli muntu ategeera Ssaabasajja Kabaka kyabadde ategeeza. Wamala nzikiriza nyongera okunyikiza ensonga eno ngambe nti nno ayi Ssaabasajja Kabaka abantu be yabadde ayogerako abamu basajja b'eggye yennyini be yeerondera okuweereza obwakabaka bwa Buganda. Abalala basajja abakozesebwa gavumenti ya Uganda ekulemberwa Yoweri Kaguta Museveni okusaanyaawo obwakabaka bwa Buganda. Abalala bakazi n'abasajja abeewaddeyo okulaba nti bayonoona ekitiibwa ky'obwakabaka nga batyoboola Namulondo n'empisa n'ennono ezitukuuma oba ezitufuga mu bwakabaka bwa Buganda. Oli n'atuuka okugamba nti ekyo temukyali ebyo bikyakola nga nzirawo nga nfukamirira Kabaka. Uganda Eyenkya. Tusibirira abantu baffe entanda. Obwakabaka bwaddawo era tubwagala nnyo, naye waliwo abatabwagala. N'olwekyo temubongoota. Newankubadde ng'obwakabaka bwaddawo, naye tebwafuna buyinza.
tewafuna buyinza okukola emirimu nga bwe bwakolanga edda okuviira ddala ku ntandikwa yaabwo. Buterevu Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda nga ayogerako eri Obuganda ennaku z'omwezi 3 mu mwezi gwa 7 omwaka 2023 okujjukira amatikkira ag'omulundi 3 nze muzzukulu wa Gamuga Moses Wamala eyaleero ndowooza etandike. Buterevu nnyo mbaaniriza nnyo nate mu bujjuvu mu program official ey'olwaleero nze muzzukulu wa Gamuga Moses Wamala nga bwe mbategeeza tugenda kubeera nga tukuba torch of course mu bigenda maaso mu ggwanga Buganda ne Uganda okutwaliza awamu era of course nga bw'owulidde introduction etandikidde ddala Muganda waffe kyayita ekiggula luggi we tugenda okubeera nga tutambulira nga bwe twabategeezezza omwezi guno ogwa August tugenda kubeera nga tukuba torch mu myaka 3 ejja obuweereza saako n'obukulembeze bw'amaaso mogi Buganda byetuuseeko ebisoomooza n'ebirala byonna ng'ate era ne ku luuyi olulala bwe tukuwa damula eri mu mikono emituufu episodes zigenda kubeera nga side eno neeri Kasavu Kanyama naye abazzukulu ba Buganda abalangira abambejja saako ne basajja abazaana ba Kabaka mwenna tubalamusaako era ne tubebaza okubeera nga muweereza okusinziira ku ssemazinga Africa, Europe, Asia abali mu North and South America ne continents endanga mutegera olulimi Oluganda bane tubalamusizaako ne tubabebaza gyonna gye mutuusaako engalo okubeera nga muweereza Obuganda nnyaffe Buganda n'eggwanga Uganda tukkiriza nti ddala kituufu gye muli abamu temwagenda lwaki eyagalire naye olw'embeera eyabasindiikiriza okudduka ku bwabwe mwalina okubeera nga munoonya ekigulira amagala eddiba era ne Ssaabasajja Kabaka yongedde okubeera nga akittaanya nti eyo gye muli abaabasindikayo tebabaagala babanoonya mbyammwe. Aloysius Matovu Junior olwaleero genda kubeera nga tubawa episodes ez'enjawulo naye genda buterevu ku mikutu gyaffe emirala ejja bannaffe bannamawulire Solomon Kaweesa, Carlton's Room o Carlton Scovia Nakamya ogende ku Matovu Media omukutu ku Matovu Media ojja kubeera nga otugoya buterevu nnyo n'emikutu gyaffe emirala. Omukulu Aloysius Matovu yateredde dda okuva naye liba era ali musaza naye so liba saza lya Ssaabasajja Kabaka eyo nayo e Toronto. Wamala Sebo oli eyo kuba masomogi ensi yiye si oli ennannyini nsi omanyi kansooke nyanirize oba kansooke ngambe nti yogayoga ayi baffe yogayoga ayi omutijjuka gunda serusubi lusajja nantasibwa muge ayi gwe sseggwanga ey'ejjindu cuucu lukoma nantawettwa ondabiranga ddala ayi Ssaabasajja nze musajjawo Aloysius Matovu Kizza abasinga bammanyi nga Junior nga nva ku mutala Kisojjo lukoma nsimbi mu ssaza lyo ery'e Buddu nga kati nawangusibwa ndi mu ssaza lyo erikuumibwa musajjawo Justin Trudeau mu Canada. Okay. Kati oyo naye abeera musajja wa Kabaka wadde okimanyi essebo bwe guli musajja wa Kabaka ssebo era kyolina okumanya nti Ssaabasajja bwakanga nti Obwakabaka bwe bwokka bw'oyinza okusanga mu bitabo ebyawandiikibwa okuva edda nedda tolisanga mu kigambo president mu Bayibuli. Yes. Naye Obwakabaka mwebuli njozayoza Obuganda ne Uganda yonna okutwaliza awamu okutuuka ku myaka 30 nga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda atudde ku Namulondo y'abajjajjaabe. Yes.
era njozaayoza olulyo olulangira abazaana n'abasajja ba Ssaabasajja Kabaka okutuuka ku kyetwandiyise jubireewo eyo ey'amakumi 30. Twebaza Mukama olw'ekyo kubanga abadde ye atutuusizaawo era ng'ebintu bingi nnyo byenyinza okugamba nti bye tuyiseemu ng'awamu tubadde tulowooza tuyinza n'obutayitawo naye Mukama n'atusaasira n'atubikkako akasubi ne tuyitawo ate n'okujaguza ne tujaguza ku mulundi guno ate ne tujaguza n'akamwenyumwenyu akannama ddala. Mukama Katonda tumwebaza tumuddiza ekitiibwa n'ettendo. Weewaawo butereevu nnyo. Nange sirema kwegatta ku bannabuganda ssaako ne bannayuganda bonna okubeera nga nkulisa wamu n'okuyozaayoza beene okutuuka ku myaka 3 egya amatikkira age okujjukira amatikkira jjukira 1993 obwakabaka officially bwadizibwa si obwa Buganda bwokka ne chiefdoms naye wano mu ggwanga Buganda okubeera nga tutikkira mu bujjuvu Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri naku z'omwezi zaali 31 August omwaka 1993 butereevu. Njagala mukulu Matovu programu ey'olwaleero bingi byenzikiriza bye tugenda okwogerako naye ndowooza eyajja kuba ndala ey'okuba ttooki mu myaka 3 gye tuvudde naye tutandike ndowooza ku bubaka obwabeene speech ekyatalaga eggwanga n'ensi yonna. Tetugenda kugamba nti tugikubaganyako birowoozo naye okwongera okunnyikiza ebigambo by'abeene byayogeddeko. First and foremost, your general perspective obubaka beene bwe yatuwadde obwogerako kisebo. Era ddala yogayoga maaso mogi. Omanyi Katonda ono yagenda n'alonda abantu benga kugamba abeerondedde. Wamala okimanyi nti nno ku buli matikkira ga Ssaabasajja Kabaka tubeera n'ekyenkuba. Goge mazima, yes, kituufu. Okimanyi tubadde mu mwezi nga omusana gwokya abantu, omusana nga muyitirivu nnyo. Yes. Naye olwava mu matikkira oluusi ensibe tetusalako nga tukyalina mu mikolo wakati. Neetonya waakiri neetonya mukaawo neetunaazaako oba oliawo ennaku ate netuyingira olunaku olulala mu mbeera ng'etunaazizaako byetunaazizaako. Yes, sebo. Akabonero ak'okungulu akalaga kyetwandiyise kikakasa mukolo oba obwa Katonda obuli mu bukulembeze bwa Kabaka wa Buganda. Nti ebyo si byakwesa okugamba nti nze Kabaka naye Mukama Katonda alondayo omuntu oyo ate bw'amulondayo n'ateekawo n'obubonero obukakasiza ddala nti oyo gwe yalondayo. Yes, sebo. Nja kukuzzaako emabega bwe twali nga tufunye enjega y'okwokya amasiro e Kasubi. Yes, sebo. Ssaabasajja Kabaka era yawuubako olubu lw'ebigere e Kasubi nga omuliro gugenda mu maaso n'okumalawo Kasubi. Tunzi. Yes, amasiro gaba Ssekabaka. Era enkuba yava gye yava n'etonnyako ne tukakasa nti Kabaka abaddewo. Ne ku mulundi guno ndowooza ababadde ku mukolo oba ababadde bava ku mukolo baanaabyeko ku mazzi agakakasa nti ddala Kabaka omukolo yagubaddeko era yalabiseeko eri Obuganda ne Uganda okutwaliza wamu n'ensi yonna okutwaliza wamu. Babwalabika e Uganda oba e Buganda naffe ne tuba tumwotabuliro. Yes, sebo. Njagala okwebaza Ssaabasajja Kabaka olw'obubaka obulungi ennyo bwe yatusabikidde naddala ffenda abavubuka. Yes, sebo. Ku mulundi guno n'atukwasiza ddala mu butongole ekyasa kya omulembe omutebi kubeerere ddala mu mikono gyaffe era n'atuweera ddala kyetwandise mandate okulaba nti bye twetaaga okulaba mu Bwakabaka bwa Buganda tubirwanirira tusobole okubiggusa. Oli bwakugamba nti
tobongoota oba temubongoota ekyo kikuzzeemu amaanyi gwe abadde aweddemu essuubi nti n'akatono kobadde okola nga tugeze oli ku mukutu nga guno bwe tuliko n'ogamba nti mu butuufu waliwo ekiteeka okukyuka kongereremu ddala amaanyi kasobole okugenda mu maaso. Yes. Ssaabasajja Kabaka mu kwogera kwe yagambye nti tukimanyi bulungi nti obwakabaka bwaddizibwawo naye waliwo abatabwagala. Enduulu eya olulekereke neesaanikira okwogera kw'omutanda nga oyinza okulowooza nti babadde bateeketeeke nti bw'amala okwogera ekyo bakuba engalo. Yes. Ako nno ke kabonero ak'olwatu akalaga abataagala Buganda nti tubamanyi tubalaba era n'ebikolwa byabwe tubigoberera. Yes. Ssaabasajja Kabaka bwe yabadde ayogera yayogeredde ddala nga Mukama waffe Yesu Kristo bwe tugoberera ffe Abakristo bwe yayogeranga. Yes. Ebintu ebimu yabyogereranga n'abireka mu bbanga. Abo abaali nga abagezigezi ne bajja mpolampola ne bamugamba Mukama waffe bwe wagambye bw'oti wadde otegeeza ki? Yes, sebo. Nti bwe nayogeredde ku musizi eyasiga oyo ye Katonda. Yes. Oba yenze. Bwe nayogedde ku nsigo ezaagwa ku mabbali g'ekkubo n'enjegeeza abantu abawulira ekigambo kyange naye ne batakinywereramu. Yes. Bwe nayogedde ku nsigo ezaagwa ku lwazi ne zimera naye ne zitaba na mirandira ne njogera ku bantu abakanyavu b'emitima abawulira ekigambo kyange naye ne batakitwala oba ne bakifumyawo olw'ensonga nti no emitima gyabwe mikakanyavu. Yes. Nti bwe nayogedde ku ensigo ezaagwa mu ttaka naye ate amaggwa ne zijja ne zigafumita ne njogera ku bantu abo abatugunyizibwa nga bawulidde ekigambo kyange. Naye ate bwe nabadde njogera ku nsigo ezaagwa mu ttaka eggimu nabadde ntegeeza abo abaawulira ekigambo kyange ate ne bakikwata oboolyawo ne bakyongerayo n'okukimanyisa abalala bakimanye nti ekigambo kyange bulamu. Nzijeeyo okulambulula okwo okusobola okunyiikiza ebigambo bya Ssaabasajja Kabaka mu matu g'abatugoberera n'abatasobodde mukisa oba oli awo kuwuliriza speech oba okwogera kwa Ssaabasajja Kabaka ng'ajaguza emyaka 30 ku Namulondo y'abajjajjaabe. Ssaabasajja Kabaka yageze n'agamba nti abavubuka tubaagala nnyo. Yes. Ssaabasajja yayisa abavubuka emirundi ebiri. Nze ategeera eby'omunda atamala gagenda bugenzi na kyempulidde. Ssaabasajja bw'akuyita agamba nti musajja wange wamala n'oyitaba nti wampaayo Ssaabasajja. Bw'addamu n'akuyita nti wamala aba ayongera kukkaatiriza nti wuliriza nnyo ebigambo ebiddako ng'amaze okuyita emirundi ebiri. Ssaabasajja Kabaka yasiimye abavubuka olw'okwagala obwakabaka n'okwagala ensi yaabwe Uganda. Era n'akakasa nti nabo babaagala nnyo. Era ati bagamba nakugamba Bayibuli etugamba nti kyosiga kyokola ki? Kyokungula ssebo. Kabaka n'agamba nti tubaagala nnyo era tubeenyumirizaamu. We are so proud of you. We love you because you love us and you have made big contribution
towards us naye ate naffe tubaagala nnyo mu njogera endala oba ennyangu okumanyisa omuntu ampuliriza mu kaseera kano twandigambye nti no Ssaabasajja yeebazizza abavubuka okuyiirawo obwakabaka ne Uganda okutwalizawo awamu omubiri yenjogera yaffe ennaku zino nti Ssaabasajja yatwebazizza okumubeereramu. Kati bwe tuwulira ebigambo ebyo n'agamba nti waliwo abataagala bwakabaka wadde obwakabaka naye ndowooza era bwe nakugambye nti no yabadde ayogeranga Yesu Kristo oba oliawo yabadde asobola okugamba nti abamu ku abo abatatwagala oba abataagala bwakabaka tuli nabo mu mubiri oba tuweereza nabo mu bwakabaka. Abalala twabasembeza, abalala tubabanja, abalala baganye oba batuntuza abantu ba kabaka. Naye tesobola kubeera na budde bumalayo kumenya kawunvu na kagga so that buli muntu ategeera Ssaabasajja Kabaka kyabadde ategeeza. Wamala nzikiriza nyongera okunyiikiza ensonga eno ngambe nti no ayi Ssaabasajja Kabaka abantu be yabadde ayogerako abamu basajja b'eggye yennyini be yeerondera okuweereza obwakabaka bwa Buganda. Abalala basajja abakozesebwa gavumenti ya Uganda ekulemberwa Yoweri Kaguta Museveni okusaanyaawo obwakabaka bwa Buganda. Abalala bakazi n'abasajja abeewaddeyo okulaba nti bayonoona ekitiibwa ky'obwakabaka nga batyoboola Namulondo n'empisa n'ennono ezitukuuma oba ezitufuga mu bwakabaka bwa Buganda. Oli n'atuuka okugamba nti ekyo temukyali ebyo bikyakola nga nzirawo nga nfukamirira kabaka. Abantu bwe batyo bebadde ayogerako naye nzikiriza nga sinneerabira nsooke mmenyeyo ebintu ebirala bibiri bisatu Ssaabasajja byayogeddeko then ndyoke nzije nkulage oba oliawo bwe tulina okutambula nga tumaze okufuna okwogera kwa Ssaabasajja Kabaka okwa emyaka 30 ngali ku Namulondo bajjajjaabe. Yayogedde n'ayogerako abavubuka nti kulaakulana tujja gibatuusaako yonna gye muli naye mubeere bagumiikiriza temukupa kwetundako ttaka kuba olwo abavubuka basikidde ettaka ly'abakitaabwe ne bajjajjaabwe. N'atunda ettaka n'agamba kangende ku kibuga oba n'agula bodaboda oba kagende mu akeedi. Abandi bazituuze nga bagana kugenda Buwarabu. Abalala batunze nga bagenda Buwarabu. Nyina abawala bange baatunda ettaka lya kitaabwe awo mu Kimaanya ne bagenda era ababiri bali Buwarabu omu ali Kampala. Naye nabagamba abali mu Buwarabu mulwane nnyo mukole muzimbe era muzzeewo ettaka lye mwatunda mwe mwajja ssente ez'abatwala eyo. Mumanye nti tuzizzaawo ekitiibwa kya kitaffe kuba yakola ate nga temulina kwonoona bwonoona. Ssaabasajja n'atugamba nti mwe abatwalibwa ebweru okukola emirimu egyo nze gye nnyinza okugattako nti egy'obuddu ababatwalayo tebabaagala. Ekyo kituufu nnyo Wamala muganda wange n'abatugoberera wano ku mukutu gwa Uganda Eyenkya. Nze nga sirava Kampala okuva nga ennaku z'omwezi 3 Juni 2022 okutuuka nga ennaku z'omwezi 4 August 2022 nali mmaze okununula abawala 4 okuva e Saudi Arabia nga baali balaajana olw'engeri embi gye baayisibwamu
omu yali yatundibwayo miliyoni 15 omulala nga yatundibwa mu maka ag'enjawulo emirundi nga 3 omulala nga yali akozesebwa n'alwala n'atundibwa ew'omuntu omulala ate alowooza nti no gwe yagula yali mulwadde naye ng'ono aguze ayagala okulaba nga ssente ze zivaayo naye bwe bantuukirira nasobola okubaako engeri gye nnyigiriza abaabatwala abamu twabateekerako ssente era ndowooza abamu bandaba nga nsonda naye abalala kampuni zennyini ezaabatwala zaabakomyawo kye nazuula mu kunoonyereza kwange mu kaseera kampuni kumpi ebitundu nga 98 ku buli 100 ezitwala abaana abo ebuwarabu oba ebweru zaaba na NRM ba ministers oba ba MPs. I agree with you, yes. Endala zaaba namaje oba ba general abali mu maje ga UPDF. They are serving army officers. Ezimu nno oyinza n'okugamba nti zaaba naggagga abali mu kibuga Kampala. Subiri Lupaleri alina kampani etwala abaana ebweru ate nga ye atwala mu kifo kimu Saudi Arabia. Essebo ne ku yunivasite ye okyaliko ebyo ne ku yunivasite ye Essebo ennaku zino abaana abanoonya emimba bagamba nti era babatwala eri. Kakati Ssaabasajja Kabaka nga bwe nagambye nti tasobola kwogera kawonvu n'akagga naye ka breaking it down katono nnyo obuntu nga busatu. Yes sir. Then nze ku mulamwa batu olunaku olwaleero gwe ngenda okusimba mu kyetwandiise mukuumaddamula. Yes sir. Ayambako Ssaabasajja Kabaka mu kukulembera obwakabaka bwa Buganda. Yes sir. Bw'otunuulira ensangi eziyiseewo batugambye nti no emyaka egiyise wabangawo kye bayitanga okukukusa abantu n'ekigendererwa ky'okubajjamu ebitundu eby'emibiri gyabwe okubiguza abantu abo ababa babyetaaga. Yes. Naye nga organize ezo bayigawe nakati mu Uganda bw'ogenda emulago waliwo department ekola ku gundi eyo eya organ exportation. Si transplant. Abantu bano bawulira musimaye agudde ku accident bodaboda yamuli nnyo omutwe babaddusa mulago tebabatwalayo nti bagenda bakuba mpiso baba bagenda kubajjamu ebitundu nga onoga amawuggwe omutima ensigo kubanga omuntu afudde accident possibility ebeerawo nti afa naye ebitundu by'omubiri gwe biri ebibadde bikola bisigala nga biramu era biggibwamu ne bikuumibwa bulungi nnyo ne bitundibwa. Kati oyo omuntu afudde bwe bamugyamu ebintu ebyo balina engeri gye babikuumamu era ne babifulumya eggwanga. Emulago gyekiri nyinawo ne kampani emu gye mmanyaawo e Uganda eri mu bitundu by'ebukoto era nayo nga omulimu ogwo gulimu. Kaseera kalituuka ndinyumiza abatuwuliriza. So abantu bano baatuuka ekiseera nga organize zino tebagenda kuzitambuliza mu bufuliji obutono. Naye nga organize bagenda kuziwa transport oba giyite air ticket so zennyini zeetambuze okutuuka mu destination gye bakola ki gye bazaagala. Nja kukubuulira kino Saudi Arabia oba tugaye nti Middle East eyo y'emu ku nsi ezisinga okufuweeta sigala mu nsi yonna. Era nga sigala attanye ebitundu byabwe ebyeri biri munda naddala amawuggwe ensigo ne organize endala ez'omu mubiri. Mpulira. So organic trade mu nsi eyo oba mu nsi ezo etwala kifo kisooka.
kyobula nti ekiseera ekisinga abaana abo baba baagala okuddako ewaabwe oli amugamba kale kampongezemu ku ssente ojja genda maybe after the second contract kuba baba bamanyi nti maama bagenda kumulongoosa mu bbanga bweriti ne bweriti nti taata bagenda kumulongoosa mu bbanga bweriti ne bweriti ne bweriti era omwana bw'abanga ateereddwa ne bamugamba nti kale genda e Uganda bwe baba bakimanyi nti either bamugjamu kye baali baagala oba bwadde e Uganda tagenda kuwangaala. Mpulira weewaawo tetugamba nti bonna bagenzi babaggyemu ebitundu byabwe eby'emibiri gyabwe naye buli we batunda abaana 100 ojja kwesanga nga abaana nga 6 bayinza obutadda bwabwe bebo bowulira olinaga omwana yagenda buwarabu naye tetukyamuwuliza amasimu yagajjako nange yatuweerezanga ssente naye kati okuva mu bbanga bweri kati tetukyamuwuliza abantu abo abatwala abantu ebweru nze nina ebiseera we nakolerangako DDS ng'ogenda mu ofiisi ye n'omusaba akalango n'akugamba nze sobola kulangira ku radio ya CBS oba DDS kubanga Ssaabasajja tayagala tutwale bantu bweru era ffe abantu tetukyalangana ku mikutu tugendeeyo mu byalo abatalina TV abatalina radio gye tubajja era by the way kampuni ezo ezisinga ziri best mu byalo eyo mundeeyo nti bagenda batambula nju olina omwana ayagala ogenda ebweru buli kimu tukimukolererako abalala banoonya abaana bewandiise bamulekwa enfuuzi abatalina bo bennyini bannannyini kampuni yaabo ne beefuna ba next of kin nga ne bwe baba balina okubuuza ani ayinza okukwatibwako ku nsonga be babeera alpha and omega oyo aba agenze ku sure deal nti agenda kutundibwa kale abantu abo tebasobola kubaagala bo baliwo okufuna nsimbi zaabwe nkugambye abaana be nanunula siyana narubula baali bamutunda omutwalo gumu n'ekitundu ogwa $. Oh my God. Nenjogera n'omusajja eyali amukozesa n'aŋŋamba nti my money ne mugamba company eyakuwa omuwala ekyaliwo nawaaba emisango ku poliisi e Uganda oli Kampala ne ku office ne ku poliisi ye Katwe Kibuye nali mpaabyeyo emisango 2 kati waliwo kampani sagala kumenya kampani zino kuba nizo zikola obubi eri mu bitundu bino eby'ennajjanankumbi abo bo ne bagamba nti tugenda kumukomyawo teweetaaga kuripootinga ku poliisi era ne bakikola ne waawo ne kampuni endala ey'okuna eyawo emengaawo nga ku ddwaliro lya Mengo Hospital era nabo ne baŋŋamba tugenda kumukomyawo tekyetaaga kwinvolvinga police process eri ongoing kati kampuni endala yali ku luguudo olw'emakindi awo Salama Road eyo then neeno endala ng'eri Mengo nga bw'olaba olaba Mengo ku Best Buy bulungi nnyo supermarket eyo kati opposite ne Mengo Best Buy waliwo kampuni naye eri awo mundaawo etwala abaana bweru eyo nagitwala ku Kampala Police Station neyo Salama nayo negitwala ku Kampala Police Station ezo nazizuula nti abaziddukanya baliwo nga bifaananyi emabega waliyo bajeno kati Ssaabasajja Kabaka bw'avaayo n'agamba nti abo ababatwala abali mu bizinesi eyo tebabaagala ddala kyayogerako kiba kituufu nnyo kubanga okunoonyereza twenakola kwandaga nti no organic trafficking tebakyatwalira mitima oba mawuggwe mu bokisi kati abantu bakuwa ticket ne bakuwa visa ne bakuwa permit n'ogenda n'obeera ng'okolerera
obusente obutono nnyo kutuusa mukolo kuba sente ze baba bamuwa ziba oba oliawo zasasula partly ku buli kimu. Yes. Ate bw'otundibwa nga baloga nti Wuuno yabeera akumonitaringa n'amanya nti diru yakutuse nti ye nga bamutera sente ku akawunti. Kyova olaba nti abo abasajja abali mu gundi eyo mu bizinesi eyo bagagga ebitagambika. Gwe kola okunoonyereza banane kampani ezo zitwala abaana ebweru bagagga ebitagambika kuba ye aba amanyi nti olwo gwentunze ngenda mutundamu ensigo ngenda gitunda $5 egya dola, nja kutunda omutima ngenda gutunda $3 egya dola oba $6 egya dola, nja kutunda amawugwe. Omwana omu n'abeera nga atlist amufunyeko $10 egya dola. Mulimu bwe batunda nga bo bakimanyi nti this one sure deal agenda ku organic. Organic goods, organic trading. Yes. Badde nga yo omwana abambi abatamanyi. Babeera mu bye batwala nga bakimanyi nti ono ali ku organic trading era babatunda buwanana. Kakati nzikiriza nzireyo awo badde onyikiza abali mu Buganda naye ng'ate tebaagala Buganda. Yes. Kati sooka ndeke mala okwebaza Mukuumaddamula ow'ekitiibwa Katikkiro wa Buganda. Katikkiro taba wa kitiibwa. Kanjozeyoze Katikkiro wa Buganda Mukuumaddamula Charles Peter Mayiga akumye eddamula okumala emyaka 10 oba oliawo n'egigwamu. Myaka 10 ssebo. Weewaawo neeyanziza. Yes sebo. Tulowooza nti mu byafaayo by'Obwakabaka bwa Buganda naddala mu myaka gino 30 tuyinza okuba nga tetufunyeyo Katikkiro wa Buganda awezezza myaka 10 ng'aweereza. Ono yasookedde ddala sebe yasembayo yaweereza emyaka 9. Kati ono yasoose. Yes sebo. Ku mulembe omutebi. Tumuyozaayoza kubanga emyaka 30 naye alinako emyaka 10 beddu. Era ne tumuyozaayoza olw'enkulaakulana eya sipiidi eyayiriyiri gye yayingiriramu nga yakakwata ddamula. Bingi twabiraba era bingi twafuna essuubi nga tugamba nti byonna Buganda byebadde eyayanira mu kisanja ky'omukulu ono tugenda kubanga tubituukako. Yes sir. Weewaawo ebimu byakomawo twabirabako. Twalaba olubiri nga luddaabirizibwa oba embiri nga ziddaabirizibwa. Yes sebo. Twalaba amasiro nga gaddaabirizibwa okuddizibwa wadde nga amasiro ag'ekasubi teganamalirizibwa naye amalala nago gaali gagenda gaddaabirizibwa. Twalaba okwetooloola amasiro g'ekasubi nga bugwe azimbiddwa okukubirizibwa okwajja mu bika byaffe. Ne tulaba okuŋŋaanya ettaffaali omwava Masengere okuba nti yamalirizibwa oba yayoyootebwa. Ne tulaba okuzimba oba tugambe nti enkulaakulana ey'omuggundu mu Bwakabaka bwa Buganda oba oliawo eyali tennalabikako mu myaka 20 egyalimu bakatikkiro bali abasooka. Naye ate era tetulema kwebaza bakatikkiro abasooka omuli John Baptist Walusimbi. Oyo omusajja yali musajja mu basajja. Engineer kubanga nsuubira we yakwatira ddamula ng'eggwanika lya Buganda liri mu nsawo z'abo abaabeeranga mu Bwakabaka bwa Buganda. Eggwanika nga libeera mu nsawo z'abo abaalinga baweereza mu bifo naye nga eggwanika kkalu. Oyo omusajja yali w'amaanyi nnyo Walusimbi gyeri. Kyetugaana kwebaza ba Katikkiro abalala nga Katikkiro Mulwanyammuli Ssemwogerere, Ambassador Emmanuel Sendawula,
tujjukira Katikkiro Dani Muliika ndowooza ye Katikkiro akyasinze okuweereza ekisanja ekimpi mu Bwakabaka bwa Buganda naye ng'ate y'omu ku Bakatikkiro ne mu kaseera kano beŋŋamba nti nkyasubwa olw'ensonga nti bingi Charles Peter Mayiga bye yatandikirako omusingi gwali gusimiddwa Dani Muliika ow'ekitiibwa so ng'era bingi nnyo Charles Peter Mayiga byamaliriza ng'omusingi gwabyo gwasimibwa musajja wa Kabaka JB Walusimbi tetujja kwerabira mukuumaddamula eyawummula ono nga ye Joash Mayanja Kanji eyaweereza Obwakabaka bwa Buganda ate n'akuumaddamula mu biseera Buganda we yafunira enjega kakati nga nkomyewo ku Muggundu ettaffaali okusoza ensonga ettaano ensonga ssemasonga ne okugunjawo ebyo bye twandigambye ebibadde bivaamu ensimbi okukwasizaako Buganda ng'emipiira gy'amasaza okugitumbula Kabaka Birthday Run osseeko luwalo lwaffe oba luwalo lwo programs endala nga Emmwanyi Terimba programs endala nga eziri mu Buganda Land Board okulaakulanya ettaka ly'Obwakabaka bwa Buganda nga lizimbibwako estates ez'omulembe nga bwe twalabye Emirembe Villas twalabye Sentema Villas ne programs endala zetulowooza nti nno zirina we zitadde Obwakabaka bwa Buganda bukyanga Charles Peter Mayiga akwata ddamula naye ndowooza tuyinza okugamba nti ffenna tuli a bit disappointed nti bannayuganda naddala Abaganda kye baali basinga okwetaaga mu Charles Peter Mayiga oba oliawo n'okutuuka okulowooza nti mu kaseera kano alabika yava ku mukama we ng'alabika alinayo mukama we omulala gwaweereza kaŋŋambe nti ekisooka kwe kuvumbeera nga tubanja ebyaffe ekyokubiri nga tubanja enfuga eyaffe leero gye nsuubira nti nno mu speed n'amaanyi ne stamina ne zeero Katikkiro gye yali atambulizaamu ensonga z'Obwakabaka bwa Buganda olwaleero twandibadde tumaliriza kitwandiise enteekateeka z'okugenda mu nfuga eyaffe leero mu Buganda naye batekwesanga nga ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga yali compromise the ruling government oba the leader this is a very complicated topic mukama ampe amaanyi n'obusobozi ampe amagezi nungamye bulungi mu kulowooza okwana engalo Lucius Matovu Junior ate bulijjo ntera okwogera ebigambo bino then abalala ne bavaayo ne bagamba oba ne bongera okukkaatiriza ku bye mba njogeddeko ku maanyi Charles Peter Mayiga ge yatambulirangako ne tulaba Buganda ng'etambula nga Buganda ezzeemu obulamu nga Buganda ddala egenda yeddiza kye twandiise ekifo kyayo bwe tutunuulira engeri gy'atambuddemu mu myaka 3 oba emabega tuyinza okugamba nti waliwo ekitali kituufu era tonenya abagamba nti ono omusajja alabika akolera Museveni abakimuteekako tobanenya omujajingira ku myaka 2-3 egisembye oba ekisanja kyonna mujajingira myaka 2-3 egisembyeyo wekyeyolekedde ekyo kubanga ekintu kye nandibadde suubira okusooka okulaga Uganda bwe bulungi obuli mu nfuga eya federo si mu Buganda wabula mu Uganda yonna
Yes. Kubanga abataagala Buganda balowoozesa abalala abali mu Uganda nti federo bwejja Buganda yokka yegenda okiganyulwamu. Kati nga ye kabaka wa Buganda ow'ebweru, kabaka bwe twandikandi azannya ebyobufuzi, yandibadde musaale okusomesa abantu enkola ya federo bwekola mu buli kitundu gyebeeteereddwa. Okusooka okuyigiriza kubanga oyinza ogamba twagala federo naye ng'abantu federo tebagitegeera. Kankuwa ekyokulabirako muganda wange wemala, ffe tuli wano Canada naye Canada erina provinces empitirivu nti osanga bali mu Ontario, osanga bali mu Alberta, osanga bali e Montreal, osanga bali Yellowknife, osanga bali kwegamba, there are very many provinces ezikola Canada. Naye buli province ebeera ne kyetwandiise enfuga yaayo oba municipalities oba federal governments mu areas ezo gyeziri. Yes. Nga number plate ya Ontario ekolebwa mu Ontario. Number plate ya Montreal eriko Quebec. Number plate ya Yellowknife naye erina gundi zaayo. Kati kankize mu Buganda oba kankize mu Uganda. Yes, sir. Nti twandibadde tulina revenue authorities okuva mu buli oba nga yitino mu buli region oba sub-region. Uganda erina sub-regions ndowooza ziri 16 bayongerako emu ndowooza. Naye initially mu constitution ndowooza ziri 15. Yes, ezakola Uganda. Ezakola Uganda. Mulimu Ankole, mulimu Kigezi, mulimu Lwenzori, mulimu Buganda, mulimu West Nile, mulimu Teso, mulimu Kalamuja, mulimu West Nile, mulimu Busoga, mulimu Bugisu, mulimu Bunyoro, awo ndi ku 11 n'endala. Naye kukakasa buli sub-region weetudde oba wansi waayo waliyo ebyobugagga ebigisobozesa okwetengerera mu byenfuna. Neekola enguudo zaayo, neezimba amasomero gaayo, neekola buli kimu, neeweereza bannansi baayo diligently. Yes. Nga teyeetaagana kwebuuza ku Buganda. Buli sub-region erina ebyobugagga eby'omutaka. Katonda yakola Uganda n'agiteeka ebyobugagga eby'omutaka wansi. Ngenda kukolera puroguramu eyo ng'agigaziyizza. Naye kati eyo kanveeyo kanzire ku Charles Peter Mayiga nga Katikkiro wa Buganda. So wali omusuubiramu okulambulula, okunnyikiza, okunnyonnyola n'okusomesa federo enfuga eyo? Abantu basooke bagitegeere at least. Nina bwe yabeeranga ku radio n'asomesa ku by'ettaka ku CBS buli lunaku olwokutaano nga tannafuuka Katikkiro. Ng'akyali minisita. Bwe nali musuubira okuba nti kati at least buli lunaku lumu weruti mu wiiki n'asomesa abantu enkola eya federo mu Uganda ng'era bamanyi alina amagezi. He's a person who is well versed with Uganda's natural resources, wherever they are. Ate nkimanyi nti musajja musomi nnyo era munoonyereza era mumanyi. Mu Bakatikkiro be twabadde nabo mu Bwakabaka bwa Buganda, nja kugamba nti Charles Peter Mayiga y'omu ku Bakatikkiro bwe wandigambye nti ddala bagwanidde ekifo ekyo. Yes. Kubanga alina
ennono alina gyewandigambye byonna bye yeetaaga mu bujjuvu bwabyo. Alina ebyafaayo, alina kugamba mugagga mu kumanya, mugagga mu lulimi, mugagga mu kuwa ebitiibwa, mugagga mu kutunda. Nga bagamba okutumbula nti ne bw'aba yakunyiizizza jjo leero wajja n'ayogerako mu lukiiko, ne bwe yanyiizizza jjo agenda okuba mu lukiiko nga amuzizza omutima. Yes. That is Charles Peter Mayiga for you. Ekirala muyivu nti yasoma munnamateeka omutendeke ate gwe nkakasa nti teyakoma kutendekebwa ne okugga practicinga ateeka okuba nga aga practicinga butereevu. kati tokwesanga nti omuntu ng'oyo si mwangu kuddamu kufuna. Ne bwe tunabanga tugamba nti singa Ssaabasajja Kabaka aba akyusizza ayinza tuleetera ani, ayinza obutaba mwangu kukola ki kufuna. Naye abavubuka bano Ssaabasajja be yeebazizza, nyinza okugamba nti babadde disappointed Katikkiro wa Buganda mu kyasa kyakulembereddemu oba kyakuumiddemu Ddamula. So nawe oli omu ku bo? Ndi omu ku bo lwa nsonga nti nze nali nninda kuŋŋamba nti ku nsonga ndabona nti ensonga gye nsinga okutegeera kubanga mmanyi nti nno yeekomyawo obuyinza mu mikono gya Ssaabasajja Kabaka, ensonga eyo eya Federo. Singa yagamba nti abanne Federo tetugenda kugifuna nga tutudde butuuzi mu ntebe, tulina kugirwanirira, buli muntu abeeko nekyakola ki nekyakola, kubanga ekyokulima obulimi tekimala. Ssaabasajja Kabaka wangale n'enkumbi ku bbega temala. Ebyo ebigambo tubisanga mu makanisa g'abaana abalokola abajja okubba, okutta n'okuzikiriza. Yes, kubanga bo bakimanyi nti agenda kuzanyira ku bwongo obwo akuteekemu entiisa, amala akusolozemu ssente zigenda okuyimirizaawo radio oba TV, amala akusolozemu ssente zigenda okuyimirizaawo ye ne famire ye, abaana be basomere ebweru, abakyala be babeere nga bali bulungi, naye gwe gwazijjamu weeyongera kuba bubi, yayongera kubeera bulungi. Yatandika okuba enjiri nga talina ttama, kati ettama lyagala kumwabika liringa bboga, nakubisa engalo nga gwe okenena ye ng'anyirira. Tugamba nga Katonda okukola olina kulabira ku ye, naye ng'ate ye talinayo bizinensi ndala okuleka gwe azanyira ku bwongo obwo, n'akugyamu akatono k'olina, n'akuŋŋaanya akatono ako, akakolamu gy'ayagala, ye n'akulaakulana, gwe n'obeera nga ate tokulaakulana. Yes, gweosigala obonaabona. Mu Buganda ekyo si kye twagala. Bwe kiba kitwetaagisa kukwata nnyago nga bajjajjaffe bwe baalwana nga bagaziya ensalo zaffe Buganda okubeera bweri, tuzikwate tweddiza ebyaffe. Bwe kiba kitwetaagisa kutuula ku mmeeza ne gavumenti ne tugamba nti nedda enfuga eya Federo tugyetaaga, bino bye twetaaga tubikole. Naye tetusobola kubeera na Bwakabaka butalina buyinza nga Ssaabasajja bwe yalaajanye ng'agamba nti tebulina buyinza. Tulina Obwakabaka, tulina, nze nnyina mikwano gyange nga bava nga baloga nti bali mu layini eyo gye wandise eya Eyenkya, nga baloga nti osobola okubeera n'omuntu naye nga alina akakwati ku first family, naye tebaagala Kabaka. Ekyo nkikugamba, tebasobola na kumuyita Kabaka ng'obadde oyogera nabo. They despise him, they do not love him, and the reason is Kabaka is naturally loved by very many people, Abaganda n'abatali Baganda. Buli lwalabika eri Obuganda tolowooza nti ababeera mu lubiri nti Baganda bokka. Tolowooza nti ababeera mu nkuuka nga bagenza okumalako omwaka ne Ssaabasajja Kabaka nti Baganda bokka. Muganda wange wamala, tukirowoozaako nti ababeera mu mipiira gy'amasaza Baganda bokka era be bagiganyulwamu. Abaana bangi abatali Baganda abavuddeyo talenti zaabwe ne tuzirabira mu mipiira gy'ebika bya Baganda, no, mu mipiira gy'amasaza. Tulabye abaddusi abajja mu misinde gya Kabaka Birthday Run nga si Baganda, nga naye ne ssente baziwabula.
Yes. Ekimu kintu Museveni kyasinga okweraliikirira bwe mukola n'ogwo abantu gwe balaga Kabaka ate nga ye mukulaba kwe Kabaka talina kyawa bantu so nga ate yaawa abantu ye kyalowooza okuba nti abadde ebintu bingi nnyo naye nga Kabaka takoze eki talina kyabawadde naye ate tebamwagala ate Kabaka bamwagala awo bwewamu wava obuzibu y'omu kuba tayagala Buganda nambeemu bw'oba okola lisiti yasookera ddala ku lukalala Museveni n'okuzaawo Kabaka ndowooza n'okukyejjusa yejjusa lwaki nazaawo Obwakabaka bandikoze eki nga sibuzizza Museveni akozesezza amateeka akozesezza ennamba ennene mu palamenti okulinnyirira Obwakabaka bwa Buganda ng'ateekawo amateeka aganafuya agavuwaza n'aggyirako ddala nga balogamba nti ensa mu Bwakabaka bwa Buganda okusookera ddala okulaga ettaka mu Buganda nti teririna value wadde ng'ekyo era kikyaganiddewo tosobola kungamba nti omuntu ajja n'asasula obusuulu bwa mitwalo 10 ku ttaka nga ye akolerako biliyoni na biliyoni za bizinesi ku ttaka lyange alinako woteeri buli lunaku ayingiza miliyoni nga 15 naye nze omwaka mpa obusuulu bwa mitwalo 10 ekyo kiyinza n'ogamba waakiri ettaka kanditunde ate agenda okuligula be bali abalina ssente zaffe nga babbanzi be abataagala Bwakabaka bwa Buganda nakugambye abamu bali mu Buganda abamu n'okwogera Oluganda balwogera wadde si Baganda nkujjukizeeko ngenda kumenyayo abantu abamu olw'onsonyiwa naye nsobole okumatiza abantu bategere bino byenjogerako omukulu ono gwe bayita Sempijja kati nga ye minisita wa defense yali abaddeko minisita ow'ebya minisita wa agriculture yes Vincent bamulanga Kisempijja minisita w'ebyobulimi w'ebyobulimi ate full minisita atali state minisita yes sebo naye manyi nti olina kamera olwosobola omutuukirira gwemubuuzeeko nga minisita eyali mu bitundu bya Buganda puroguramu zimmeka ez'ebyobulimi ze yaleeta mu Bwakabaka bwa Buganda mu biseera we yabeerera minisita Muganda kale si Muganda naye kale kadde nti Muganda kuba ayogera Luganda Muganda in quotes kale Munyarwanda naye ng'akulidde mu Buganda naye mubuuze yakaleeta puroguramu zimmeka nga banoga nti ye nga minisita w'ebyobulimi mu Buganda ayogera Oluganda ate nga n'ennyumba ye eri mu Buganda nti bwe yali minisita wa Uganda mu Buganda yafunayo ettaka oba yagenda emmengo n'abaga nti mumpe ettaka tukolereko model farm oba tukoleko kanti wano nze nali nina proposal mu bwongo bwange nga njagala kugitunda njiguze Obwakabaka bwa Buganda nga njagala tuteekewo empaka z'omulimi asinga si omulimi asinga ng'owa Bukedde ne bamusanga nga yalimadde ennimiro ye emaze emyaka 50 oba 30 ne bateekako akagondaga nti ono ye mulimi asinga onoonsonyiwa bino byebimu ku bye nandibadde ndowooza mu Bwakabaka bwa Buganda nga Katikkiro Charles Peter Mayiga ye mukuumaddamula mpulira ssebo ebikulaakulanya Buganda ebirabikako nga tuyita mu Buganda Land Board ne tu identifying ebifo ebiri redundant ne tumanya nti ebifo bino twetaaga bikulaakulanyizibwe ku level ya production ne tumanya nti tugenda kulonda products tugenda okulima naye nga ekigendererwa kya competition eno kya kukomyawo kye twandiise emmere mu Buganda ng'omulimi asinga
tugenda kukwata abantu tugambe 100 oba abantu 10 oba abantu 5 oba omuwendo gwonna tusazeewo netugaa nti kakati bana 2 oba 3 bagenda kukompiitinga mu kulima olusuku agenda kulima olusuku lwe twandiise olusuku lwa eka emu oba eka 2 bano bagenda kulima emmere etwandiise enkalu that is serious nga bulogaa oba binyeebwa oba bijanjaalo oba kasooli abagenda okulima ebyo bagenda kubeera ku eka 5 oba 10 bano bagenda kubeera balunzi ba byennyanja bano bagenda kubeera balimi ba butunda bano bagenda kubeera balimi ba kino na kino nkuwa proposal yali mbwongo bwange n'okugiwandiika nagiwandiika kati abantu abo obwakabaka bwa Buganda bulina obusobozi okubanoonyeza bye beetaaga okusobola okutuusa kye twandiise ennima ey'omulembe ebaleetera okuvuganya nga tebakozesezza resources zaabwe naye nga bakozesezza resources okuva mu bwakabaka bwa Buganda ekisooka nga baweereddwa ettaka we bagenda okulima ekyokubiri nga baweereddwa ebikozesebwa tugeze tuyinza okuba nga tulina tractor n'eteekateeka ennimiro ekyokusatu nga baweereddwa eddagala gye bagenda okukozesa nga bateekateeka ennimiro ezo oba competition eyo ekyokuna nga baweereddwa kyetwandiise money power ne tunoonya omulimi asinga nga tumujja ku 0 paka ku twandiise hero kumujjira ddala wansi eno nkukakasa buli mwaka bwe mubeera n'empaka ezo nga oluvannyuma lw'okumala nga bulogaa okuteekawo ennimiro ezo omulimi aba asinze aweebwa obuvunaanyizibwa okulabirira ennimiro nga bulogaa nti ennimiro eyo bw'aba wa bitooke n'aweebwa obuvunaanyizibwa okulabirira ebitooke ebyo okumala emyaka 3 nga bw'atendeka abagenda obikola ki nga naye afunamu obwakabaka nga bufunamu nga n'abasajja ba kabaka bakola ki nga bafunamu kati ekyo kitegeeza nti Ssaabasajja Kabaka aba alina okukola akatale akagenda okufuuka entabiro ya ebirimiddwa okuva mu nnimiro eri ne bijja ku katale wano buli wiiki ng'abantu basobola okugula amatooke ettooke lye badde ogula emitwalo 3 ng'osobola okuligula omutwalo gumu naye kati amatooke gava mbalala ssebo agasinga obungi ekyo kiteeketeeke muganda wange kiteeketeeke so nga ntunuulira kati Charles Mayiga gwe mmanyi ebyo bye nali musuubiramu nti awo tukutte ku by'obulimi n'obulunzi sector the backbone bwebeera mwanyi bwebeera mwanyi Buganda mu kaseera kano yeetaaga kye twandiise ekyuma ekisunsula emmwanyi ne kitakoma mu kuzisunsula ne kikola kaawa nga bwe tuba tutunda kaawa ebweru tetumutundayo ng'abatunda emmwanyi tutunda product ewedde kati ezo programs tezisobola kubeerawo nga Museveni alina omuntu ali mu Buganda nga amukontrolingira ku kitwandiise remote okotegere bulungi nnyo Buganda erina obusobozi obusonda kitwandiise essente ezisobola okutandika ekintu kyonna kyebeeyagadde oba tugende kolero otiye twagala kolero sente ziyinza okuva mu bannayuganda abali ebweru wa Uganda ffe bankuba kyeyo zimala okuteekawo ekkolero erya miliyoni za $2 kituufu sente zisobola okuva mu bantu ffe abali ebweru Saudi Arabia, London, USA
yonna ne tugamba nti nno twetaaga eddwaliro omanya twetaaga ekkolero yes erigenda okukamula kaawa tukole chocolate kole kino oba ne tusikiriza abasigansimbi ne tugamba nti tusobola okufuna emikono gyaffe abajamani ne bajja nga kaawa waffe gwe tugenda okubaguza bajje batuwa ebyuma then oluvannyuma tukole ki kati ezo project zetwandigambye eziyamba Buganda okutambulira awamu tezisobola kuyitawo nga Museveni alina omuntu akola emmengo ate nga aweereza ne Kabaka atisiti musamba emipiira gy'ebika atisiti ebitone ne bikulaakulana naye nga temuna gye mugenda mu maaso na bitone byammwe egyo emipiira musambe emisinde mudduke naye bwe muleka project eri serious kati nga mulaba ey'emmwanyi waakiri baleeta etteeka mu palamenti nti omuntu okulema emmwanyi oteeka okufuna license okuva mu gavumenti omuntu okulima emmwanyi oteeka okuba nga olina standards ABCD okutuuka bano abaleeta etteeka bagenza okujja ng'emmwanyi zaffe nze emmwanyi ezampeerera mu kyalo ekisojo nakati zezikyaliwo eziweerera abasukulu ba kitano kati okusanga n'omusibi ogwo nga bagamba ogenda kusibibwa olw'ensonga nti teguli ku mutindo tolina layisinsi ekukkiriza kulima mmwanyi teweewandiisa kyekiri kyenagaye nti Museveni yayita mu mateeka okunafuya obwakabaka bwa Buganda era amateeka empisa n'ennono ekyo bulijjo kyoyogera agaagala nnyo nga gafevalinga ye ng'alina kyayisaawo bwe gaba gayamba ye agakozesa nnyo olw'ensonga nti namba mu palamenti azirina naye omukulu ajja kutegeeza nti emmwanyi terimba ssebo tugitaddemu amaanyi amasaza ga Ssaabasajja nga talaaga isn't it enough anti kyekyo kyenakugambye nti ezo ze programs oba projects ezireeta essuubi nga bino ebyabalokole zikujja ku mulamwa zikiguumaaza olaba bano abantu abatutwala ebweru abatugoba mu nsi yaffe balina ekigendererwa ekyokujja abavubuka nga bagamba mu Kampala abandi badde beenyigira mu nkyukakyuka mubajjeewo bagende mu Saudi Arabia wakiri babeereyo oba bafa bafiireeyo mubaleke bagende bawe passport bomanyi abantu bameka abagala okufuluma Uganda ojogendeko ku passport office oh my god my brother buli lunaku mpitawo the influx oh my god line eva kuno nakuye nga kiki ekyandibadde kigoba abantu mu nsi ya ate abaddukayo be bavubuka oyinza n'okwebuuza bameka abasimba layini kwembase yeeyo nga bajja eno abakanada bameka baamerika bameka abasimba layini okujja eno oba okitegeera kyekugamba kati program esobola okuzza Buganda ku ntikko ewatali nagamba nti kino oba kiri oba kiri ekisooka bw'otunuulira Katikkiro wa Buganda bwe yagenda n'ajjayo ebyapa mukondi mu State House bayita we nawulira nti ebyapa baabitwa naye ebimu kirabika babiita batya baatuwa ebyapa naye ng'ate nkirabidde bakigamba yes twafuna ebyapa naye ate nga ezimu byali already byamalidde okuzibwa mu gavumenti nga tebaweereddeko transfer forms nti okirina ebanga ddame naye ng'ate tokirina oba tokirina badde nkola ya Museveni ebbanga lyonna naye wamala okimanyi nti no State House weetudde eryo ttaka lya Bwakabaka yesebo nkimanyi bulungi okimanyi bulungi nnyo nti naawo Museveni wasula Kabaka waffe we walina okuzimbibwa olubiri lwe oba tugambe nti awo Museveni mwali we wandibadde olubiri lwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi wenyininyini Museveni waali naye okimanyi nti no Museveni okuva lwe yatuuka ku bwa pulezidenti bwa Uganda n'agenda mu State House eyo okimanyi bulungi nnyo nti tasasulangako yadde nusu ku ssente zewandiyise ez'obupangisa ku ttaka lya State House ero lyatuddeko
naye ng'okimanyi nti no Uganda espendinga biliyoni ezisoba mu 2 buli lunaku ku State House. Okimanyi nti Uganda ebanja State House obuwumbi obusoba mu 10 mu rent arrears. Kati golooza lwaki Museveni asobola okukwata ssente n'aziwa full figure, n'akwata ssente n'aziwa abategesi b'ebivvulu, n'abawa obuwumbi n'obuwumbi bwa ssente, n'atasobola kukwata ssente ziwa Bwakabaka bwa Buganda. Era kuba nzijukira omwaka ndowooza 2022 ndowooza obwakabaka bwavayo ne bugamba nti ministries we zitudde awasinga oba bwonna actually si awasinga wonna ttaka lya Buganda naye okusasula kubyampi naye ng'ate bagamba ekyasudde ku kizimbe kya Sudiri Mubaleja kwemanyi nti akolera gavumenti tosobola kukibeerako mwezi gumu ebiri ng'akubanja renti. N'ekyo kiveeko ssebo paalamenti epangisaawo paakingi biki byonna erinako ne offices spendinga billions and billions buli financial ya ssebo ate zisasulwa. Naye nga Bwakabaka bwa Buganda tebasobola kubusasula kuba bakimanyi bwe banaamuwa ssente bugenda kukola projects ezigenda okujuna bannayuganda. Museveni kimusanyusa nnyo okukwata ssente n'aziwa Wamala okusinga okukwata ssente n'aziwa Obwakabaka. Obwakabaka busaasaanya empeereza yaabo mu bantu Abaganda n'abatali Baganda abali mu Buganda. Bw'ekifaananyi singa Buganda erina eddwaliro, yes, abagenda okujjanjabirwayo bonna banaabira Baganda bokka. Museveni bino bye yandibadde alabirako. Buli wabeerawo okugema, Kabaka n'avaayo n'akubiriza abantu okugenda mu kugema. Olaba omugungu abantu gwe babeera mujjukira nga tuli mu biseera bya COVID yange. Yes, sir. Ojjukira abantu abaagenda mu bimuli bya Bulangaawo. Baali bayitirivu. Nakasero Blood Bank can witness to my statement gyenkola kati. Okimanyi units z'omusaayi ezikuŋŋaanyizibwawo bwe tubeera nga tubadde tugamba omusaayi mu biseera by'okugamba omusaayi awo mu bimuli bya Bulanda. Kakati ezo programu zizonna nnungi. Naye Katikkiro waffe yavumbeera, yabuza omuliro. Si yekamala n'olulimi eyatuula mu kitiibwa ky'Obwakamala byonna n'abifuna, ebitiibwa n'abifuna, oluggi baluggulawo, atambula n'abamuwerekera, kwegamba ye Katikkiro gw'olaba nti ddala mu butuufu Katikkiro ajjudde, nga bwe tugamba nti Masengere ejjudde. Naye kyajjuliddemu kyo tekijjudde, Buganda tejjudde. Buganda tejjudde. Okusosolegana wakati w'Abaganda n'Abaganda naddala abaweereza mu bitongole by'Obwakabaka bwa Buganda, ate ng'oyinza okulowooza nti ebimu oyinza okubimunenyeza nga Katikkiro, nako kubadde kususse era kukyali kungi. Kyogamba Mengo okusosola mu bitongole kuyitirivu nnyo. Nkugambye bw'otunuulira kabineti eyayiriddwa oba katugambye okukyusakyusa kw'ebifo Ssaabasajja kwe yakoze, yasinye n'akyusamu ku baweereza be. Yes. Buganda Land Board ndowooza katono agiyiwe yonna agimalewo. Katono oba kumpi yonna. Weebale nnyo. Naye oyinza okwesanga kati ye mukuumaddamula ku mutima gwakimanyi nti abantu bwe mbadde ndagira bwenti ne bwenti bonna kati bali ttale. Omanyi Kabaka okubeera Kabaka maaso alaba nnyo era asengejja, yeetegereza, era ebiseera ebisinga akola okusalawo okusinga okubeera okulungi. Yes. Bw'asalawo n'akakyusa Katikkiro we, nze mu kulowooza kwange abanga Katonda atatta muntu ffe gwe twandibadde tulowooza nti mubi, naye n'amuwa akaseera ye gwe mu mutima akyuke addemu amuweereze, gwe wamma asobole okuba nga aleeta okwenyumiriza. Mu kulowooza kwange
Kabaka obutakyusa Charles Peter Mayiga obwa Katikkiro amuwa kiwandiise chance eteri yakumujjukiza nti kati nkuwadde kino njagala okole kino naye agenda oba oliawo okulaba nga takikoze ekisanja ne kiggwako aga okay kamuwa omukisa guno ndaba oba mu mwaka guno kino anaakikola nze sirabire era situma naye nsaba ow'ekitiibwa Katikkiro wa Buganda okume obupya tuteerewo ne kitwandiise nsaleesale bwe kiba kikwetaagisa kusooka kudda ku tizzi kusomesa nkola yaffe leero akikole bwe kiba kyetaagisa kuteekawo nsisinkana wakati wa gavumenti ya Uganda Uganda kikolebwe kuba tukkiriziganye Uganda okufuna independence Buganda yasooka kufuna independence yayo nga 8 October. Yes sir. Kubanga abafuzi b'amatwale bagenda okujja wano nga tulina bendera yaffe nga tulina palamenti yaffe nga tulina kabaka waffe nga tulina obukulembeze obufaanagana ddala obwabwe era nga batwala Uganda okubeera ettwale lyabwe naffe nga Buganda twatwalibwamu ng'ekkuumiro lyabwe protectorate baatukuumira mu Uganda eyawamu kati ekuleetawo Hussein Kyanjo obuzibu ng'akyali mu palamenti mukama ansonyiwe era amusonyiwe ebyamuviira amusonyiwe ebyamusobako byonna kwe kugamba bw'ati era njogera ebigambo bino nga biva ku ntobo y'omutima gwange nti bw'ebanga gavumenti ya Uganda tesobola kutuwa byaffe bye tugibanja Buganda yeekutule ku Uganda Buganda yeekolere ku bizibu byayo kikyasoboka ekyolowooza kisobokera ddala kisoboka kitya kisobokera wa ensalo za Buganda wonna we ziri tewali atamanyiiwo nakugambye tulina sub-regions 15 mu constitution ya Uganda oba states ya oba states n'olw'ensonga eyo buli sub-region bwesalaganira n'endala buli muntu amanyiiwo era ekyo kisobokera ddala nti Katikkiro avayo n'agamba nti gavumenti ya Uganda bw'eba tesobola kutuwa byaffe bye twetaaga tugenda kuteekawo embeera eyeekutula ku Uganda tusigale nga ffe twekolera ku byaffe nakugambye osobolera ddala okubanga oli mu Buganda buli kimu n'okyekolerako oba mu Bugisu oba mu Busoga programu egenda okuddako Muganda wange wamala ngenda kuleetera abantu regions za Uganda n'ebyobugagga ebiri mu regions ezo bakimanye nti nno bwe tuba tutunuulira enkulaakulana nga tuyita mu nkola eya federo tetutunuulira Buganda yokka naye twagaliza Uganda yonna tuleme kuleka muntu w'omu matovu kuva mu Buganda tugenda kuyiisula bya bugagga biri Kalamojja yabijja yabitwale ng'abakalamojja bannannyini bya bugagga ebyo tebabiganyuddwamu eyo programu gye tugenda okuzza naye kubanja programu nagenda nendeeta programu gye twasembayo okukola mabegaka n'ogikutula ate notawa abantu paati tu ejja kujja tusooke tumalirize ensonga zino eza Ssaabasajja Kabaka nkulu tusooke tuzijjewo nkulu nnyo twagala okunnyikiza ensonga za Buganda zino nkulu nnyo z'amaanyi enkulu naye nebiri nabyo byali nkulu ssebo abantu baali babuuza nti bajjukize bagambe nti ojja bawa paati eyo ssebo paati eyo nja kubeera nga njibawa wiikendi eno oba sabbiiti eno nga tennakukomekkerizo so kyetwetaaga okulaba olwaleero twagala okulaba Katikkiro eyakwata mukuumaddamula mu mwaka ogusooka ku luno ng'obwanga tubwolekeza kubanja byaffe buli lwabuza omuliro buli lwavumbeera buli lwatakola ekyo abantu kye bamusuubiramu aba awadde abantu ebbeetu okulowooza nti akolera Museveni
aba awadde abantu ebbeetu okulowooza nti yeefuga Ssaabasajja tayagala muntu mulala amutuukako nga bwe nzija mbiwulira. Aba aleetedde abantu abalala okulowooza nti yeegabamu olukwe olw'okuwambira Ssaabasajja mu lubiri lwe nga naye tulaba nga Kabaka ali free naye nga tali free. Kuba ye Kabaka ow'ebweru, Kabaka oli byatakola ono yabikola. Yes sir. Kati tulina okuteekamu jjiya mu mulembe guno omutebi ogw'abavubuka ng'amaanyi gatuwala. Tulina okukozesa amaanyi gaffe with good guidance okuva mu Kamalabyonna wa Buganda. Yes. Kuba kati tetukyayagala bantu kututegeerera. President Museveni talina kyagenda kutugamba kipya kyatannatugamba. Talina kyagenda kutusuubiza kipya ng'amaze emyaka 38 ng'afuga Uganda. Naye nga bwe baali bagenda mu nsiko ng'olutalo lubalemeredde bagamba nti enfuga eyaffe leero kyekimu ku bigenda okusooka. Bwe batuuka mu palamenti ne babikyusa. Bye yasuubiza Kabaka tebituukiriziddwa totality. Bwe baali bakomyawo obwakabaka mu Buganda n'okukomyawo mu bitundu ebirala, contribution y'ebitundu ebirala towards the war at the time cannot measure to the contribution of Buganda towards the war in 1980 to 1985-86. Era si kuba nti Buganda yeetaaga okugitiitiirya Baganda nedda ffe ebyaffe tubimanye era tubyagala. Tetubanja bitali byaffe, tubanja byaffe. Yes. Kati Katikkiro alina okusitukiramu okubanja ebintu byaffe byamanyi obulungi, omuli obusuulu, omuli ettaka okutudde ebitongole bya gavumenti. Okimanyi ne wali CPS nalyo ttaka lya Buganda. Awali CPS. Yes sir. Yeah, of course. Ayo na Buganda Kampala yenna. Nakasero Skate Lodge nti nalyo ttaka lya Buganda olwo lwali lubiri oba lwali lwa Ssekabaka Ssuuna. Kati nga Museveni atudde mu State House Entebbe w'atasasulira rent obubujozi bwa kika kya waggulu nnyo. Ajjukire nti nno nannyini ettaka waali mulamu era yeetaaga ssente ze. Yes. Nakugambye buuza Sempijja yali mu biseera ebyo nga bw'oga nti were minisita emmwanyi Jebbi Walusimbi. Yali Jebbi Walusimbi by that time ndoza yali Katikkiro wa Buganda. Nga mu Buganda bukadde ogimanyi? Ngimanyi bunnyo ssebo ekola ku byabulimu mu Buganda. Era nga ekisingira ddala okutumbulwa y'emmwanyi mu bukadde. Tosobola kusanga nti omusajja oyo Sempijja yakwatako endokwa nga bunoga nti oba miliyoni emu n'agiwa abantu bagende bagisimbe mu Buganda, bitundu bya Buganda. Obutayagaliza obuli ku mitima gy'abantu abo. Ate kankubuulire, ffe tubaagadde naye bo tebatwagala, ate tebalitwagala. Nkubuulira, tubaagadde, tubasembezza, tubakoze buli kimu naye bo tebatwagala, ate tebalitwagala. N'olw'ensonga eyo beeyagaliza bokka. Oweekitiibwa Katikkiro wa Buganda olunaku olwaleero, abavubuka, nze ndi omu ku bavubuka abaasibibwa okumala essaawa nga 12 nga nnwanirira kitiibwa kya Mukuumaddamula. Nasibibwa n'ekikomeko yeekolera Itongwa kati eyawaŋŋanguka naye. Nasibibwa ne Sir Mathias Walukagga olwaleero nga ye mmeeya w'Ekyengera, n'ensibibwa ne Abe Musinguzi abasinga gwe mumanyi nga Abitex. Twali already Kampala okumala almost essaawa nga 12 nga batukuumidde awo. Nga Kashumba atyobola ekitiibwa kya Katikkiro. Yes.
So njogera with passion. Njogera with love. Njogera with the knowledge about what is taking place in my country. So emyaka sagala tusuke nnyo wano kuleka ng'olina kyeyagala okungamba ekirala. Emyaka 10 ejja Charles Peter Mayiga nga mukuumaddamula oyinza okugamba nti gyonna vvu oba alina byakoze naye waliwo ebikyaganya ate nga byankizo? Nakugambye mu Bwakatikkiro bwe twabadde nabo mu biseera bino eby'omulembe omutebi oyinza okugamba nti asaanidde kuba ebisaanyizo byonna abirina era namenye ebintu bingi ebirabibwako ng'okulongoosa embiri ng'okuzza ensimbi mu Bwakabaka bwa Buganda mu ggwanika kati essaawa eno eggwanika lya Buganda lirimu ssente ssebo ate nga ziva mu mirimu gya Buganda. Accountability bweri wadde ng'ate oluusi egenda neewunzikamuko. Yes. Accountability weeri omanyi abasajja ba Kabaka talonda baavu kumuweereza kubanga tabasasula musaala beesasula. Naye abaaliwo abaasookawo emabegako eri baalinga beesasula ng'ate Kabaka tebannaba muweereza. Bagenda okutuuka okutwala ewa Ssaabasajja nga tebalina kye batwalayo. Yes. Ono n'akikyusa nti bw'aba akuŋŋaanyiza miliyoni waakiri ayinza okutwalayo emitwalo 6 ana ne gikola emirimu emirala. Kankyogere bwe nti ow'amagezi ategeere. Okufunye bulungi. Kati omuntu ng'akutte emitwalo 6 n'agiteeka ku mmeeza yo ne bwe banaakugamba nti matovu akubba ojja gamba ono mulungi aziba naye kyazibako nkirabako naye ate waliwo ataaleeteranga ddala. Kati abaaweerezanga Kabaka twalabanga bye twandiise eby'obugagga bwamu nga nobikweka tobikweka. Yes. N'omanya nti ono omusajja wa Kabaka kankwereko ekyokulabirako kyemmanyi nti ono omusajja tajja kunyiigira. Musajja wa byanjigiriza ow'ekitiibwa Kiwalabye Male eyali mu Buganda Land Board yaweereza Ssaabasajja Kabaka mu bwesimbu ndowooza kati yawummudde. Yes, sir. Ng'alina amasomero ge omuli Gombe yagula n'essomero lino ndowooza ery'Ekawaala yali Kawaala College naye kati yafuuka Gombe. Yes. Naye ne bwe yali ng'asigadde aweereza mu Bwakabaka property ze zaasigala zitambulira nga tuziraba bulungi ate ne zitakka wansi obunene zisigala nga zikuumye omutindo. Omuweereza ng'oyo mu Bwakabaka bwa Buganda omwerufu gwe tusinga okwetaaga. Lwakuba ate eriyo abamusongamu ennyo olunwe nti y'omu ku abeera nabo abafunye ebintu oba bayodde ebintu okuva mu Bwakabaka bwa Buganda. Ekigambo sandyagadde kikozesa naye y'omu ku abo abatutte ennyo. Anti kakati kyekiri kyenkugambye nti bw'oba obadde oleeta emitwalo 6 ku kakadde ana ne gakola emirimu emirala waakiriko okusinga onajja n'ayoola byonna n'atwala. Bwe kankireke ekulezeyo naye ekyo nakyo kisobola kikonfaminga. Naye emirimu gyakoleddwa Bwakabaka bwa Buganda mingi okusinga byewandibadde omunenya ebimulemeredde mu Bwakabaka bwa Buganda. Ekirala abamu baga nti omukulu Katikkiro w'ebweru aliko Charles Peter Mayiga alemereddwa okugoba ababbi Mengo. Alemereddwa okugoba ababbi Mengo ayinza okuba nga abba nabo onoosonyiwa okwogera bwentyo. Lwaki atakuumira mpeera takunkuumira? Ongambye ngende? Genda tunaakwatagana mweddako ayi Katonda. Actually Katonda kuuma maaso moogi sijja kusukka waawo owaayi. Uganda Eyenkya.